tino osobuluze fumitiriza ko no laba butya bosobola ogenda maso nawe no bako cheweekolera ne wankubadde empisa y'okusoma tennannyikira mu bantu naddala wano kusemazinga Africa abawandiisi bangi bazze bayisa obubaka bwawe mu biwandiiko nga basomesa ku nkulaakulana okwezza obujja munnabyanfuna Hamis Kigundu amanyiddwa nga Ham awandiisa ekitabo kyatuumye Reason ekivuunulwa nti fumintiriza era n'akitongoza kyagamba nti kye kikyabula mu bantu bonna abakyakobedde mu bwavu. The only missing part is how could God have gifted Africa with all they desire to prosper, but yet we still remain poor? The fact is that we haven't applied Reason to see how to use the available resources towards actual prosperity. The difference between us and the West is simply Reason. God blessed Africa with all the resources and blessed the West with Reason. Hamwagamba. Tienjawulo wakati w'omugagga n'omwavu kwefumiintiriza kw'ebyo ebimutwala mu maaso saako n'ebimuzza emabega nga bangi basooka kutomeranga enjogera yakati bweri olwo ne balyoka beefumiintiriza kyokka ng'ebiseera biyise era bangi baggweredde mu makomera. Ono agamba nti omuntu eyeefumiintiriza yasobola okubaako byakola ebiyinza okumuzimba wamu n'abantu abamwetoolodde ate n'ensi ye. Tosobola gamba nti kkubo ly'okutte lyettuufu nga terina kutuusa gy'okola ki gy'olaga. Wobo tuse jolaga, chitegeza ndekuwe luku techi, tufu. Waba gami tuinu kuwela anu kusawa munana. Tosu wala gama antize sazi lwa kwa natambu za bigiri. Echo kutambu za bigiri techimatari inga. Echikulu ntu watuse, in brief and in jenu, chintu chimuche ingeza hako gama kataba kano, nti tukulembezo kufumi itiriza, tulabe tutia, utuso wala, okwesi tulanga avantu, muda, no kutualisi ya fechi, mumazo. Mu katabo kano Kigundu anokoddeyo obulimi nti gwe musingi Uganda kw'erina okuyimirira nga kyokka weetaagawo enteekateeka y'okuteekawo obutale nga kijja kukyusa endowooza z'abantu abettanira ekibuga. Tusobola okwavi nga what we call a robust agriculture industry. Era Uganda w'obeera ogibaze mu projections enakola nze nagikolako research naye nga mu kyo kyengezaako okukola okulaba nti twongera value ku birime bya bannayuganda okusobola obituna tubijjamu ssente ezikola ki ezeegasa. Kyokka bw'abuuziddwa ku nsonga lwaki akozesezza enjegere kungulu kw'ekitabo ono agamba nti obwongo bw'omuntu bulina obusobozi obusumulula buli njegere ng'era buli muntu alina enjegere z'alina okukutula kale nga ky'amagezi buli omu okwerwanako. Bw'oba otunda akatabo kano lwaki nasalawo okukolesa enjegere, enjegere zino nze nali kiisinga obwavu oba embeera enfu oba okubonaabona strains, constraints of life, challenges. You know your name is what you mu mubulamu. Reason is above these chains. Kumanzi ngamba tuwo kule mbeza reason. Reason nene ina capacity kutule njegi reason wonga uoziraba. Doreen Nakajiri, ne Richard Mwanje, BBS Telefina, Gambuuze. Reason as the world master.